so much. And for that matter, ninainanga mu favorite wange. Eh? Kaizo kuba kana kaimba ke ka favorite ko. Etuimba fena, so jo. Yeah? Yeah. So the love of Ugandan music. Ugandan music, oh yeah. We're gonna sing it together. Sometimes I cry for you. Yagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: 07 02 1 04 5.
oba noti musavu tano tano satwe mwemu musavu satwe mu oba noti musavu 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 noti biri satu nya noti tano King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinti zo mtu wabulijo.